Oli de kirero nange chef Maiko sawa ekyemisana etuse lanze kyange nakifunyedda boba onolya ekyemisana tewera bido kusoko kumanya sente zolina budget yo ya sente meka ya ekyemisana okusinziira ku budget yo sigale ngomala ko kubanga nencha oyino kulya naluli naluli atera mbagamba nyo tino newaka butwa kitumye ekyemisana onna wetuli mukinabo kyemmere bate manya tino newaka oyino kulekayo sente ezimala leka kujja mukinabo kyemmere nolya buli kimwe kirungi No dayi wakano vila ngate mmele, osimba mbu simbi foko nga guwa kusedda, olide eviru nja tengo wakawali seyo sente entono. Echono chukulu nyo, mmele yangeno njidu wano kupaka last machi indye, ilanga, oinzo kusara wano vila nga, olianga wendide, ninde eche nyanja, echikalu, atela, nga chasupu, mpozi nemele kubadeka matoke, chapati, omuchere, sakela, nena kati. Nkwagaliza eche misane chino njita suwabu ilwa sande wano kudeta tivoka, nange chef Maiko, Mbela kutusako enfumba enunji eyomulembe nomanya engeri gyoinza fumbamu ewakawo ate ne mu restaurant yo ate nekulaga nenge gyoinza okutandika okufumbanga ofunamu sente kubanga guno mulimu Delta TV tukole